Wewa mkwano gwange ogambo tia gwa murungi achata ambude na ulutimbe ula Kals TV. Weba lile dalo kolo kusala huko kutukiride na ogama antiko tambule na ange. Erobu debo njega le tugezeko okubanga tuse mvula mpola kutwale kumu nsongi nene okweto ula ama wanga nga tugezako okubanga tukubatochi mombera bwe yongiro okubanga bwetyo tabala musi zine zenja ulo. Ngeenda kutwala ko wali mondamu gwanga mukwano gwangeri ya Amerika wamuna abasajja abe gwanga lya Israeli tumalo kubanga tuweke nenya amaziga gebali mu kukabu olwa lero oluvannyuma lwa sikwadi ya abasajja abe gwanga lya Irani abakulu ennyo mu nsonga za cyber technology abatajetinze Israeli technology mukwano gwange mbitundu ebye Pennsylvania water system jibasoso kubanga lwakiri mukwano gwange bayingirira. Bana basajja nchidamu nti ba hackers ba gwanga lya Irani okusinziza ku America gamba betegedde abasobodde okubanga bwe batyonno bayingirira systemu zeze gwanga lya America wamunezo eze gwanga erimanyiddwa nga eriya Israeli ne batuuka okubanga sebo abasajja bazingangaza bubi nnyo. Kakati awo tugenda okukubira tochi mu nteekateeka namutayike yo nga bwetegerekiseeko olwaleero. Bamulasa habo senta tobeerabira we baluwa lye kawempe mbogo yitayoko olunaku olwaleero basobole okubanga bakuwa obujjanjabi. Gwali wanene Kampala mu Uganda ojja kukyamira ku poliisi ye kawempe genda ku mumaaso awo yesu omuzikiti mukwano gwange ogwo guzimbibwa then bwe kiba ngecho kimaze okubanga kiwedde weyongere yo katunoto nawo ojja kubanga bamulasa habo sento bafuna agwa yagala size yeyongere ko gwengo musajja bunene buwanvu eddagala muzeyi mulasa nesenga namata balirina gwagama tuweta agakisenge kikunyumiro badde wadda kyekemwe mu kitundu bukuzibiride agenda do muzeyi mulasa ajja kutereeza ekyo kyonku kakasiza size akutereeze n'obudde bwoyina okumala mu kisaawe nga otolontoka nabo bugenda kubanga bwe ngirako naye bajjukiza mu abakozesa ku nkola ya masturbation nti bwali bulabe bw'amaanyi bambi bw'omutalaba kya bulabe nnyo wano kikuyamba nti mu dakiika 2-3 ofuna muli obuweerero n'owulira ng'ekyamazima onyumiddwe naye there is something that you don't know emisuwa egyo ky'ogituusaako toyinza kukitegeera naye kimanye nti ogikosa nnyo ebigoberera ge maziga g'okabe eno mukwano gwange mu bukulu ge maziga g'okabe bango mazeno kufuna mwana muno ogendo kujira boti ogamba karuliso kombolira omutufu ya wakati nkugambi omuita mulasa agenda kolero ku nsonga so nkugambe kisenge ekyo mukwano gwange muzeyi mulasa musange kawempe ne delivery najikola namu abali wabweru wegwanga libatu hakobulambala mbalitia ya Airtel yeri ku WhatsApp batukirire bajja kubanga bakunyonyola kakati kiriza tulumbe tulabe nsonga amaulire getufuna abanna federal authorities bali mukoro okunoonyereza computer hacker eyakoleddwa mu Pennsylvania utility munnange nga bamaze okubanga bakasizza nti abaakoze kino babadde basajja bagwanga lya Iran era ne batugambye na cyber group egezaako ku looking to disrupt Israeli military technology mu gwanga lino erimanyiddwa nga erya America era batugamba mukwano gwange okusira ku maulire agamaze okubanga nti gafunidwa ekibinja kya Iran bakiyita cyber Avengers ekibinja kiddamu nti bakiyita cyber Avengers kya gwanga lya Iran kyekya hacking into water authority infrastructure mu kitundu bakiyita Aliquipa ekyo nno kibuga ekyesudde mouse 18 ng'oli mambuka gw'obugwanjuba obwa Pittsburgh amawulire abasajja bagatuwadde ekibinja kino kyatekinze partial control of a system that regulates water pressure mu bitundu bino eranga awamu baba debalaga nti technology journal manufactured mu gwanga lya Israeli abasajja basobodde okubanga bamubbamu ebyama okusinzira ku water authority board chairman Matthew Motese atugamba kasera kabadde kazibu nnyo nga ba engineers be ne ba technicians bonna bagezaako kuzembera mu nteeko oluvannyuma lw'obulumbaganyi buno omusajja omuyirani bwe yatuuse okubanga abakolako era mu statement agamba this
very difficult using the internet as a weapon. Chino chibinyo cha mutawana abasajja nga bakoza internet ngecho kulwanyisa Max Kilga oyo cyber security professor ku University of Texas wali ku San Antonio ono nga badde agubirira byonna ebitambula wano bwatu bavuddeyo kubanga atunyonyola gambi kino kya bulabe nnyo era ni kino kyekola kati olunaku olwaleero kya tabu nnyo naddala nga beyambisa internet nga ekyokulwanyisa water pressure system eno nno njala nkutegeeze yeyambisa unitronics computer diva computing device ezo zikolebwa abasajja abeggwanga erya Israeli eno batugamba it was quickly disabled oluvannyuma lwa alamu okunotifying abakozi nti bannange there is a threat waliwo muyaya atulumbye era batugamba nti aba bakozi basobodde okumaintaininga water pressure naddala ku layini eyo newankubadde nga yo hacking yabadde ekyagenda mu maaso n'okubanga ekolebwa abasajja bano ab'eggwanga mukwano gwange erimanyiddwa nga erya Iran tugambye ekibinja ekikola bino ekya Iran bakiyita ki Avengers the Avengers be basajja abo bentali zaabwe abazi yambisa interneti okubanga mukwano gwange bazirwana akati nno batugamba basajja bakulu bakyagezaako n'okunoonyereza other facilities ezabadde hacked by Iranian group eno era nga batugamba two people were granted anonymity to discuss details ezabaddewo Pennsylvania bahackers batekeze control ya Aliquipa water pressure system era oluvannyuma ne basobola okubanga babba bye basobodde okubanga babba ebifaananyi ebyakubiddwa okuva ku site eno biraga nga cyber attack bweno bwe yatuuse n'okubya publishingiddwa amawulire aga politiko naye nga biraga hackers ba displays ku screen messaging egamba wuliriza omusajja asinzira Iran mu kibuga Tehran n'alumba system zammwe kati computer zammwe za kampuni eyo nga ziriko ebigambo bino every equipment made in Israel is cyber Avengers legal target kino twagala tubategeeze nti buli kintu kyonna buli kuuma konna buli ka system konna nga kakolebwa munda mu ggwanga lya Israel squad ya feni yaba Avenger egenda kubanga bweyo ekalumbagana olono babadde boogera ku unitronics eyo Israel supplier eya control and valve system abamerika jiba kusa kati olunaku olwaleero obulumbaganyi buno e Pennsylvania batugamba tebwakoseza kinene nnyo wabula ekyabadde ekyetabo kwa kubanga lwachiri ye technology abasajja bamubye there is that much more potential for harm obusobozi webuli era na mikisa mingi okubanga abayaye batukoseza era batugambe we should be a wake up call kino kituyambe kutuzu kusabuzu kusanti banange mwebereremo ate muri safe nakamu naketondo ba Avengers abegwanga lya Iran bwe batyonno bachageza ko kubanga babalumba Avengers cyber Avengers bano bo America balabanga ba cyber criminal group aba cyber Avengers abatajetinga ebifo mukwano gwange ebyenjawulo era nga gye butuukidde olunaku olwaleero babadde babakaaba nnyo kubanga amawanga agamu si America yuka bazenga balumba kawabere mu Israel mwennyini bazenga mukwano gwange balumbagana lumbaganya nnyo nnyo ebbanga lino era naddala mu kaseera kano ak'olutalo wali mu kitundu eky'e Gaza ba cyber Avengers bano munnange beyambisizza nnyo akakisa kano okwongera okubanga balumbagana lumbagana ebi bintu byonna ebyekuusa ku ggwanga erya Israel bebonno ba cyber Avengers abongedde okubanga batufuukira ekizibu baani fe abamerika fe abaisraeli saako n'abo ababatembeeta mpolampola munnange omusajja owa Iran bwatyo bwayongedde okubanga tufuukira akayinja mu ngatto kale n'ekyokutugoberera nsaana kwebaza ebitaggwa nti please tojjanga okwo.